Baba lekwe kuumira kumukuto kwa Uganda lifestyle. Amanya nze sega wa mworeshidi. Mbagala nyo inaje msinziro kubanga mugo bedera. Katika akati, kuna kulabula, ilimwenna, abagenda kucheyo. Mufeyo nyo okumanya bichi bengendo okubagamba. Ziro msambu ziremu, chenda mmokaga, kaga munana atano mubiri. Ye namba goe na wena atawanyizibwa obulwadde obwa ulcers. Agoe nango lieyo nga omugejo mbutufu kukumazeke emirembe. Amanyo nga kakuluma oba gali webiuka nawe nga amanyi matono ago mu kisenge. Itakuwe namba n'oba bwero gwange eddagala lijja kubeera nga likutuukako. Katika akati okutandikirako awo mu ggwanga erya Amerika. Nabagereka omukyala Slivia Najinda asisinkanye bonna abannayuganda abali mu kibuga Boston Massachusetts naba meetinga banonono bayina bye bakkaanyizaako nga basisinkanye beba bayina abaana abagenda okwetaba mu kisaakaate ekisaakaate kya Nabagereka eno babayigiriza okuwaata babayigiriza okukola jona jona emirimu gy'otekeddwa okukola ng'omukyala oba omwana ow'obuwala ng'ate engeri gye babayigirizaamu okukola ginene emirimu mwana watu kibayambako kuba kati ensangi zino osanga omwana n'akula naye nga tamanyi basinga be bawera babiri osanga omwana omulenzi naye naffe tukula naye nga bakojjaabo mu butuufu tomanyiyo yadde n'omu omwana olukulaakulamu ne bamutwala e Kenya Tanzania abamu ni bagenda mawanga agabazungu kati ona sobodde okubanga abasinkana ne basobola okubaako ne bibogerako kati awo nga tuvuddewo waliwo ekifaananyi ekitambula ku social media eky'omukyala Rita Kagwa onono omutaka mu ggwanga erya Uganda era nga kino ekifaananyi bakitaddeyo ne bakompeyalinga Bad Black kosa ne Rita Kagwa abadde awangalira mu ggwanga erya Bungereza mu kibuga London. Banonono abageze maso n'okubanga bageraageranya omukyalo ono ne bagamba nti mulabe munnammwe abadde mu America ng'era ku social media tumulaba atangaala tumulaba afaanana bulungi mwana wattu bw'alinnyeeka e Uganda bw'omukompeeringa ne Bad Black abeera e Uganda ng'olaba ani akusingira ebyo byebiri ku social media. Omukyalo ono Rita Kagwa socialite nnyo ate ng'era mu butuufu embeera gye yabaddewo wakati we kosa n'omukyala Bad Black kati nga omanyi nti waneno ku social media buli muntu abaako olutalo lwayagala okusitula kati bo balusituliddwa awo omukyala Bad Black y'omu ku bakyala abeenyumiriza mu kweyerusa era yagamba nti black is beauty but okweyerusa is gold kale oba obweru is gold kati nono bwe batu bagasimbaganye bagasimbaganye bonna bonna bali mu ggwanga lyerimu kati katulabe ki ekinaagenda okubanga kiddako bonna bazadde onayina abaana nono ye maama Jona kati katulabe binagwerawa nono awo nga tuvuddewo ogendako wali eri mu ggwanga erya Kenya bano bagambye nti okulonda kwabwe wadde kugenda kubeerayo ennaku z'omwezi munaana teri social media ando yonna egenda kujibwako akina Facebook, Twitter, Instagram, YouTube n'ebirala bagenda kubeera nga babirekako WhatsApp jukira omwaka ndowooza oguwedde mwezi ogwa Januari fe wanano twali tutegekera okulonda twetegekera okulonda abagenda maaso n'okubanga bajjako Facebook ne WhatsApp matu yali tekola ate yo Facebook tiyajjirako ddala ne kati teriiko lwakuba ate ekimbuzabuza ate bw'otunuulira Facebook page za gavumenti zuku eziri bapositinga ne ya NRM kweri kati ate simanyi bwabanga Facebook bajijjako tebannabajizzaako ate lwaki bo baba balaga nti bapositinga tulaba nti kibeera kya kumenya mateeka naye owaayi be bali mu kintu toyinza kuwakana kati nonno bano bagambye nti ffe tewali nakimu kye tugenda kujjako okusobola
okulaga nti ensi yaffe erimu demokrasi. Tetugenda kujjako kintu kyonna. Era buli kimu kigenda genda maaso kikolebwe nga bwe kirina okukolebwa live and clear. Mukitegedde bulungi? So bwe kityo bwe kigenda obeera mu ggwanga eryo erya Kenya. Kati waliwo omukyala ononono nga yasobola okubanga atunda ebibye. Bw'atunda ebibye n'asalawo agende mu mawanga g'Abawalabu. Amanya g'omukyala nti tugenda kubanga tugoogera. Bw'agenda mawanga g'Abawalabu asobole okubanga yeenogera ku nsimbi. Mwana wattu eno tebyatambulanga we yali abirowooza. N'obeerawo omuntu amukulugusa n'amuyingiza eggwanga erya Iraq. Enonono ng'amusuubiza nti ogenda kubeera ng'okola ddoola 9. Eno basobola okuba nga bakola riyalo 9 gy'emitwalo nga 9. Eno yamugamba ogenda kubeera ng'okola ddoola 9. Bwe bukadde 349.6 ziyamugamba nti z'ogenda okukola. Ddoola 9 muza Uganda bubeera obukadde 349.6. Bwe batyo bwe bamuyingiza eggwanga erya Iraq. Enonono bamukwasa omwami ategerekeseeko aga Abu Mustafa. Abu Mustafa ono ye bamuguza omukyala ono nti bonna w'anaabayagalidde okwegatta ajja kumwegattangako oba ajja kumwebakangako. Omuwala yalowooza nti azze muli neggwanga kubaako kye yeekolera. Laba omusajja gwe baamuwa ye nga buli waafuna ejjakirizi ajjako n'omuwala n'amwebakako. Bano nno baabayingiza eggwanga erya Iraq abawala 8. Kati twogera mainly kw'ono gwe baawa omwami Abu Mustafa. Kati ono kitegeeza nti ye ne bamutundayo nga malaaya. Ne bamugamba yoyo mukamaawo. Kati wetuukidde olunaku olwaleero, baaba we oba mukulu we yasobodde okubanga yeesitula n'agamba nti mu butuufu sijja bigumiikiriza. Yagenze nga June guno omwezi ogw'omukaaga gwe twakuba emabega guno gwe gwennyini omwaka ku poliisi y'e Kawempe. N'agamba nti muganda wange yagenda eyo mu Buwarabu okukuba ekyeyo mu 2021. Era bwe batyo we yagenda okukuba ekyeyo ate mpulira nti baamutunda ewalala nga malaaya. So nga we yali ava wano eno si ky'ekintu kye yali agenze okuba ng'akola. Nono bwe baamutwala mu ggwanga erya Iraq ono baamuggyako pasipooti ye. Baamuggyako pasipooti ye kiba kitegeeza nti tayina ngeri gy'ayinza tolokamu kudda Uganda, tayina ngeri gy'ayinza palapalanyamu nga tayina pasipooti eno. Jukira mawanga ago Iraq ne walala agamu tewaliyo embase za Uganda. Kitegeeza oba oyina tuuka Saudi n'omanya ki ekigenda maaso. N'oba Omani oba wa tewaliyo embase toyina w'oyinza kuddukira. Kati ate mu butabaako w'oyinza kuddukira ono baamuggyako ne pasipooti. Kalono bwe yasobola okubanga aloopa ku poliisi y'e Kawempe, banonono basobola okubanga bakwata omusajja amanyikiddwako aga James Sempijja. Ononono ye yakonekitinga omukyalo ono k'oyo eyabatwala. Era waneno omusango gwe gwateereddwa ku file number SD 3307/07/06/2022. Kitegeeza case yeri. Kale waneno omukyala amanyikiddwako nga Agnes Igoza. Ononono asobodde okubanga atubuulira n'agamba nti enteekateeka z'okukomyawo omukyala oyo azigenda kubeera nga zituukirira. Olw'ensonga mabegako babadde nga bakikolako kyaddaaki era bamaze ne batuuka ku buwanguzi.
era bagenda kubeera nga bakomyawo omukyalo oyo paka ku butaka waneno mu ggwanga erya Uganda. Mukitegedde bulungi? So, n'olw'ensonga eyo, bannange twegendereza abantu abatugamba nti ogenda kufuna kiralu ng'ogenze ebweru. Kolerera ekyo ky'oteekeddwa okukola mu busobozi bw'oba otaddemu. Omuntu okufuna 900 kikwetaagisa okubeera ne passport, maybe n'akasente ka medical n'ebitonotono. Naye lwaki oba ne passport n'akasente akatonotono ate omuntu n'akulaga nti ogenda kubeera ng'ofuna obukadde 340? Obukadde 340 omuntu abufuna sometimes abeera ataddemu miliyoni 5 oba miliyoni 6. Kale oba ng'otaddemu passport n'obutonotono, kiregeeza nti ogenda kufuna wakati w'900 ekinene ennyo akakadde kamu 200. Kati tuleme kucamuka n'omuntu nga ze n'akugamba wano bifuna. Tekitegeeza nti ono omukyala yacamuka, bambi ye kiraga nti bye bamutwalamu babimutwalamu ku mpaka, naye ng'amba gwali eyo. Baana bangi nnyo mutandika okukola biyumba, oli n'akugamba nti olaba w'ofuluma, ne tugenda mu bed space, ne tubanga tugenda ne tukola eno neno neno neno, tujja beera nga tufuna sente zitegeerekeka. Mwana watu, sente zitegeerekeka ojja zaagala, n'esooka omanye. Oyo akuyita ogende obeere eyo otandika okukola sente zitegeerekeka. Igwe otaddemu sente mmeka okufuna ogwo omulimu ogutegeerekeka oguvaamu ezo sente? So, tubeere bagumiikiriza ku mirimu gye tubeera tukola, aba tubeere bakakka mu nnyo. Kyaddaaki bw'ogumiikiriza osobola okutuuka ku lyengedde. Waliwo abaana be mmanyi ng'asobola okuba ng'ali mu kiyumba, naye mwattu nga bamugattirizako emirimu emiralalalaawo, nga yaweereza ddala obukadde 2, ng'akola obukadde 2 omwezi lwa bugumiikiriza. So, tubeere bakakkamu, ekinajja Katonda ky'anaaba tuteekeddeteekedde, tugende n'ekyo tuleme bubugutana na byamangu. Kale katusabe mwannyinaffe asobole okuba ng'akomawo mu ggwanga erya Uganda ng'ali safe, ate asobole okuba nga naye atuukiriza ebirooto bye. Nze Ssegawa Mulisha.